Kale. Na gwe gisome. Ogenda kuwulira olwaleero. Kankoleso kenzijeyo ya Juliet zawedde mbagatte lumu kakota. Gwe gisome. Nzo okutiisibwa neebuuka. Ate kutiisibwa. N'ogwa bushoke guwedde. Gwe erinnya lyange oliteeke wano bw'oti. Ate wembanga nze kweriri wakisimba siriteekako. Gwe lisome. Wamma n'ogwa bushoke guwedde. Babadde mu America. Tabaakoze kwanjula. Ndowooza omukwa teyasobodde. N'omukolo gwadde mu America. Badde mu America. Juli yasitudde abazadde n'abatwala mu America. Ndowooza teyabatawanyizza. Babadde wa DC. Badde mu kkooti. Badde wa DC. Lwaki tusigonde sisinzizo yonna lyonna. Olina kakafu akubeera bagadde. Ogambye nsiwulidde. Gwatowa. Mukama Katonda wange. So naye nga gwo omukolo ogubadde muki mulungi ab'omu America bagunyumiddwa nnyo era babaddewo okusobola okulaba nga ate omukulu Bushoke ate yeetwalira ekyana kiwala. Bushoke. Bushoke. Onaatera muyita Musoke. Andi yamubba ku Munnayuganda kati ye Bushoke. Yamubba ku. Naye bambi Dr. Kamini twagala bambi okwebaza. Yayingiza abagole. Yakoze nga Flower Girl. Uyo Flower Girl si yasooka kuva kugolenga bayingira. Yayingiza abagole. Yamuyimbi. Flower Girl uya yambadde na white. Omusajja abeera Flower Girl. Era bingi ebibadde ebyenjawulo mu mukolo guno. Yayingiza abagole. Yayingiza bayingize. Nenga abali mu maaso nga Flower. Nenga yanyumye nnyo ate Dokita n'asukka. Tanga yanyumye nnyo mu white. Yaze nga emergency omukayinza okudduka ate ng'embaga erina okugenda mu maaso. May Jesus Christ, our Lord and Savior, always be at the center of the new life you are now starting to build together. That you may know the ways of true love and kindness. May the Lord bless you both all the days of your life and fill you with his joy. Amen. Those whom God has joined together, let no man separate. And so much as Rhoda, Maximilian, and Julian have consented together in holy wedlock and have witnessed the same before God and his company. Having given and pledged their faith, each to be the other, and having declared the same by the giving and receiving of rings, kakati
ku reception wali Chameleone wajjidde wali wobadde ongambidde nti yazenga flower girl. Ani agambye nti yazenga flower girl? Ani akyogedde? Gwo kyogedde nze ne nkugamba nti yayingiza abagole towulidde oluyimba nga bakuba oluyimba. Oyogera nnyo ojja kukola pusinga ogwe. Ani alese emboozi ya flower girl? Simanyi. Yovudde nwayiza okwegaana. Kaakati Chameleone abotodde ekyama yatubuulidde Bushoke n'egundi bazaawe ne basisinkana batya. Jukira mwasuka ne musala omugambo nti baali kigambo nga kyali kiyise Mukama. Kulabye. Nti baali bagattanga mu ghetto. Ebitaali bituufu. Chameleone n'agamba nti Bushoke yajja mu America okulaba mukwano gw'omuki omulwadde. Kati omujjanjabi naye yali mulwadde nga ffe tetukola ki? Mukwano gw'omulwadde ani? Chameleone. Kati kumbe n'omujjanjabi yali mulwadde nga ffe tetukola ki? Tetumanyi. Ng'ate Bushoke ayina ki? Eddagala. Kaakati kyogamba Bushoke ne Julie byajjo wano nga Chameleone alwadde. Kati Julie yajjanjabanga Chameleone nga Bushoke wajjanjabaani. Oluzanno omuntu nga ofunye omuntu akutegeera oluzanno mu lwawo. Kwetoolamu bwe muti ng'omukolo guggwa. Mukyala binde bakati bali mu myaka ena. Sigwambe emboozi eryato. Ani yagimba. Yemboozi kyenze nga nogimanya sigimanyi. Tulinawo ku mboozi ya lyato nti sima baali bagenze ku lyato gye basisinkana biki ebyo na biki ebyo. Ani Rape Negun ne Mwami Bindemu. Sigimanyi. Tonyunyumizangako. Kati sigimanyi ate njikunyumiza nti. Nga singa beera naawe. Ndeka. So tuwe Chameleone nga atunnyonnyola obuvono obuddo bwali relationship eno. Bushoke came to visit me when I was sick, when even not any Ugandan visited me. Baba, napenda sana baba. So Bushoke didn't come for bad reasons. Bushoke came to visit his brother when I was sick. And then Julie saw her some other brother. Evil in evil. So can we make a round of applause for Bushoke and Julie, please? So you people that think that I'm going to be jealous about these people, you're wasting your time. Bushoke is my brother and Julie is my sister. That's rubbish. So tonight I want to pause in the man. I want to pause in my position, Mommy Julie. Okay, let me go for Julie. Julie is my friend. Juliet, my name is Joseph Chameleone. If there's anybody here that doesn't know me, they don't know me, you know me. I live with Julie for 180 days in the same house. Julie. Julie, and everything you love I will follow. I love Juliet. Not for love, but as my sister Julie, you are coming, I love you. Listen, there's 3 people I love in my life. My mother, myself, my mother, and the 3rd one is Juliet Zawedi. You guys are gonna get intimidated. My name, I'm here, Zeni Muko. I'm a Muko on this side, Bushoke's side, and I'm Muko on Julie. If you don't like it, peace be upon you. Alhamdulillah. You go. Ensonga abasibe manyi batulina omutunuulizi w'ensonga z'omukwano Florence Nampi